Baleko jo tusake ngalo wano ku the Buzz Uganda wotusanga njagalo kutegeza ate okusaba gwe atana bakutwega tako munange subscribing ate munaye gwe atana nyiga kadeka notifications nkusabye munange ogende maso nokanyiga tusobole okulabikanga tukwongerayo mu binji ntoko tula munange okanyongero kugamba ate okukakasa ntika kwenza rukira basheja mwenagwe mmanyi obulunji ngo muandisi webitabo bwatu yavudio na wabira government oluvanyuma lokulabikanga nate bage na maso nebamutu lugunya nebamukuba nebakonengeri je bamukolamo oluvanyuma lw'okuteberezebwa nti aina enjogera oba aina ebigambo ebyesimatu ebitagenda bulungi byayogerera gavumenti eno naye yavuddeyo n'agamba nti tagenda kukkiriza kulabikanga na tera okumutulugunya kunene okugenda maaso naye bwati yagenze maaso n'abababira mukoti enkulu ya East African Community basobole okulabikanga na tera babawozeyo bati babawadde ennaku ana mutano basobole okulabikanga na te ensongeno eyakakwenza rukira Sheja babako kyebajogerako bwatyo yagambye nti asaba muliyirire oluvannyuma lw'okumutulugunya n'okumukuba n'okumukola ebintu ebitali birungi ye ng'omuntu omukulu atendekeddwa obulungi ate asomye ebitabo bye ebirango bitadde ku mabbali yate Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu omwenagwo mmanyi obulungi owa National Unity Platform yavuddeyo n'ategeeza n'abagamba nti banaye Muhoozi Kainerugaba Sako ne kitaawe Pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bayinza batya okulabikanga nate bawagira ekya Russia okwevadinga Ukraine n'agamba nti ekintu kye bakola si kirungi kubanga kigenda kuvaamu sematalo owamanyi ennyo bwatyo n'abategeeza n'abagamba nti banange mutunulire eggwanga lyaffe erigenda waliri mu mikono gy'abantu abatemo abawagira okulabikanga abantu basanyizibwawo ate abantu bagenda maaso n'okulabikanga bafa n'obulamu bwabwe nga busanyizibwawo yate Ukraine tetudde bwetyo yatendese bannansi ab'enjawulo nesobola okulabikanga nate ebawa bomu ez'enjawulo basobole okulabikanga nate singa Russia egezaako okubalumba bajja kuba nabo babatuusaako obuvune obw'amaanyi n'olw'ensonga eyo nyongera okujjukiza n'okugamba nti no waliwo olutalo sematalo olugenda maaso okulabikanga nate era luvaawo oba lubwatuka oluvannyuma lw'okulabika nti Russia ne Ukraine balina territories ze bagenda maaso n'okulabika nti nate era balwanira yate Zelensky mwenagwa mmanyi obulungi yavuddeyo n'ategeeza n'agamba nti newankubadde ebyo byonna biri bwe bityo ffe nga ffe tetugenda kulabikanga nate tukkiriza defeat kati waliwo olutalo olw'amaanyi sematalo ow'amaanyi agenda okulabikanga nate era ajja wakati tugenda kulabikanga nate tufuna olutalo kye twaliise world war naye ate bantu bangi bagamba bawagira ensonga eno eya Russia okwevendinga Ukraine naye ate abalala bakyakiganye bwe kityo nate nakugambye dda nekutegeeza nti ebi ojja kuba bitegera wano ku The Buzz Uganda gwe tula butuzi okalire kubanga bye tuleta ate bye tufumba bye bingi tosanye kubiswa.